tula tusome nate eguse esawa zinoze nyini gwaniriza tuli katabu kafakanke tamubizinga kawandikwa Edward Namutete Kawere esula ya kubiri je tuliko nsimba ekigere muyugo yugo newunjulirako mukayuka abasajja nga bwe magamaga nenyambala ebyambalo ebiddugavu ebya poliisi neneewereba ebifutafuta ate n'enfuufu nempa matukayo nenekkata mu kkubo nga nakatambulako ebigere biibyo ab'eppikipiki basatu nga n'ole eyambuuza gwali bampitako oluwunguko ate ne badda mangu pikipiki zansibira ku kisinziiro ne bambuuza obanga nali ndabye ku mukazi eyeekubye ddikini nga mbategeezezza nga bwe nali sindamulabako gange beesooza era baali basimbula ne mbasaba bantwaleko kyokka tebakkiriza enkuba yatandika okufukumuka era mu kaseera kano omusajja ow'akagaali we yatuukira ne mmukuba omukono yayimirira era nakkiriza okunsummuusaako naye okugenda okutuuka awaali akatale nga ffenna tujonjobadde era nga tutonyolokoka twakyama era nzi ne neeyuna ewa mutunda nziina ne neegulirayo ebigoye ebibalidde ebiddugavu neesonseka mu kayu ne mbyesuulako naye nga binjagaladdeko bujagalazi ng'ebyoya by'ejjenje kaabi bye nali nyambadde byo nabisolosa mu kinnya bwe navaayo nga n'ekyambeera egyo ekijinge nkyebembeseeko amaaso nga ngakunyizza nga galungudde era nga gamyuse ate nga n'enviiri nze susumazza wamma ggwe nga nze muyugoyugo omulimi wawo nanywa ku mwenge omulala ne ngweyiira nzenna ne mpunyanga ekisisiro nasuuza entala omuggo erudda n'ensiba y'ekibbo omwali ennyaanya ate n'erudda n'ensiba y'ekirala omwali entaligita era n'engulayo n'akatemankonge enkuba yo ng'efudde mba ebbanga lino lyonna era bambega ab'eppikipiki yabaggwerako nga beetawula ng'esammuse abajaasi baazinda akatale ne bakaggala baatandika okukawenja n'okubuuza abali abaalimu oba nga baali bakubye ekimunye ku musajja ayambadde eby'ekipoliisi oba omukazi alina ensawo abalala nti tebannamu kubako gaabwe leero nno nga buli omu asanga yeemutolerawo kyayagala era mu ngeri eno omulimu gw'abajaasi ne gugootaanyizibwa mpozzi n'okuziŋŋamizibwa ennyo kigoye weezinga ono eyagwetobekamu waaliwo akatayiro ng'abajaasi bampa mmanta nakwata embuukuuli yange ne ngikiikira ku nsingo n'ebibegaabega era n'ensiba mu w'ennyimbwa olwambalizo ne ndwambalira mu bulago ye n'ereebeetera ku kifuba nga ŋŋenda ntagalangangwa era nga nsituka ate nga njoboja nasobola okuyita ku bakumi b'omulyango ng'enseko zibakunya bwe nagira nga ne neegwisa mu bitoomi ennyaanya ne ziyiika n'engezaako okuzironda kale zaabanga ziggwera mu kibbo omugga ate ne guneerippa mu magulu n'ensinzituka entaligita ate ne ziyiika ate n'enzikira okuzironda nga bwe ngoba eziringita oba kale okwetyebeka amatiitiiri mu bityanka bwe nava mu katale ne nkwata ekkuba eriraga ku kisaawe nga bwe ŋŋenda nkooloobya oluyimba motoka bwe zaabanga zimpitako nga zijjudde abajaasi ne neetagazaatagaza n'engwa n'ennyumba n'envuma n'enkolima enkuba yaddamu buto okufukumuka era n'obunyonyo bwali bwetawula ne buddayo konzenti otyo oli mu pulogulaamu tula tusome tuli katabu kano akankitta mu bizinga tetunyumirwa kawandiikibwa Edward Namutete Kawere era essula gye tuliko yegamba nti nsimba ekigere mu yugo yugo tugenda nayo bulungi bwe tuti tunyumirwa ate nga bwe tuyiga nawugukira mu kalungu ne nsalimba nga nejjagwa n'ebittibittibi
nebi tipi tipi sicha abidjukira edo kugendo kutuke waba wii nga bukunide byo namno bali babitegedde dda era nga n'amaaso bateze mu kkubo wii yantegeeza okukwatibwa ate n'okuttibwa kwa tamu tamu naye ng'ebyama byonna amaze okubimukwanga mpozi n'okumukalaatira okubimpa era n'okunnyambako amawulire gano gankuba wala era n'ensi yonna n'ensi zeebalira tamu tamu yali afuukidde ddala nga wa luganda gye ndi bwe kityo okuttibwa kwe kwandekera enkovu ku mwoyo eterinaabuuka wadde okuseebuuka mpozi nnali nsigadde bwa nnamunigina okutuukiriza obubaka era nnatya bwe namala okwambala ebyambalo ebikalu ebyantegekerwa neetegeeza wii nga bwe nnali mmaliridde okusitula enkeera nti si kulwa nga mbasombera akabasa yasooka n'alinnya mu kyoto naye ate oluvannyuma lw'okumukuba akalimi nga mmusuubiza nga bwe ndiddayo ng'olutalo luwedde munnange yawanguka naye era ng'asigaddemu akakenyera nayogeramu ne bakulu bange ku ssimu ey'omu bbanga giyite ey'omu mbuyaga eyali mu mulenganjuba ku mukono gwange twayogera ku nteekateeka y'okutambula kwange n'owookunnida era ne mbategeeza n'okuttibwa kwa bannange bwe nti nabagamba nti obuliga nga buli kumpi okubiigiina jagwa yabuguddemu n'ebutirimbula obuteddiza era ddala yeesomye wonna etala butazi akajaaji wuubidde kali ku bunaakya ddi era kakeesa lukya bwe katyo kasaana kasimbulizibwe mangu mu kyondo si kulwa ng'ate tukaabira mu lwayaba bye bigambo bye yakozesa ng'agezaako okutuusa obubaka eri bakamaabe nti banne bonna bafuddeyo eka yasigaddewo n'olw'ensonga eyasaana addukirwe mwangu ng'ate naye tebannamusindika wa ssenkaaba ku maliiri wii yagenda ake ankettere alabe obanga ekiwundu tekinnasamba ddagala naye bwe yadda bye yambuulira byantengula era ne binteribulira ddala mu birowoozo amakubo gonna gaali gataayizibbwa era nga gakuumwa butiribiri ate si ekyo kyokka naye nga batandise n'okujja nga baaza era nga bawenja buli kafo awaali wasuubira okwekukuma omuntu natandika okupapa n'okutuuyana naye wii naŋŋumya era n'ategeeza nga bwe baali bajja okunzivuunusa akabaate mwe nali ntengeetera obudde nga butandika okweranga abajaasi baalengerwa nga batutunukidde ku kabango kakatunnumba k'akasozi nga bajja bakuba ensiko wii yanzirukira mu nju era nga nsiikiriza yankwekwesa n'antuusa ku kinnya omwasuulwanga ebisasiro ne kafankunaayo omulala n'andagira ngalamire omwo yansulako ebisoolisooli ebikwabaaya n'ebisasalala by'omupunga bingi nga wayisewo ebbanga ddene ddala nawulira abantu abavuuvuuma baatandika okunnoonya nga batankuula era nga batinkuula era nga basansa buli kintu ate nga ne nnamwandu alomera ku buli kye bakwatako baba bafuluma nga n'obusekerezi bunsekeeterera bumpekya nnyini obunnyo ate nga nti okwenyenywa si kulwa nga neeroopa n'envumbulwa wii yateekera omuliro ebisasalala n'ebirerya mwe nnali nawulira okubumbujja okutulika omuka okunsonsomola n'okubugujja olw'ebbugumu ha natandika mule okutya ate n'okubuusabuusa nalowooza nti osanga baabaamu akakwe nga bansalidde gankolwa nfiire omu ekituyo mpozza ekimugunyu kyennyini nali nteekateeka okwezizi bangugumuke nfe nga waakiri neerwanyeeko anti atakulekera so si kufiirwa omu kiziizi na busekerezi